Bwendimu buli revolution yonna Mukama gyaleeta agiteekako kozi. Ŋenda kufa nga nwanira bamasiikiini. Kasita mukikoze, Clever J gwerabye ng'akuba buloka, ng'abonaabona, nga talina nawasulasula myala. Olaba mubonyabonya omunaku, olaba bali obulungi, mugenda bakolaki? Kati ku luno ŋenda kufa nkoze ekiramo ekisembayo. Bannayuganda, sijja kukkiriza jogo lya Museveni. Tambuza vidiyo eno etuuke ku Pulezidenti Museveni ne IGP. Tukooye ejjoogo, tukooye akamanyiiro. Show yaffe eya Ero Beach eya Clever J, poliisi ne SFC bagisazizaamu nga tebalina nsonga gye bawa. Twataddeyo ebyuma, tukubye zi drive, tulanze, tusasudde ebifo, tubonyebonye nga bwe mulaba embeera eri mu ggwanga. Okutta essente ozitadde mu kivulu, kyokka ekivulu kibasazizaamu ne musazaamu n'ekivulu ky'amasikiini Clever J. Omusajja mutulabye, tubonyebonye, tukoledde show mu bigambo ebingi, tweyiyiza. Nze Bajjo Events, bwetegeka ekivulu ku Ero Beach Entebe, miliyoni z'abannayuganda bafunamu, ab'ekifo bafunamu, abapoliisi mwenyini nabawa sente zange, era mugenda zinziza, ngenda basuuwinga, ngenda kwekalakaasa, ngenda kweyokya. Bannayuganda, mbagambe, no video mugisaving. Ngenda kufa n'omuntu. Tetujja kubba mu nsi yaffe, tetujja kubba. Tutaddewo emirimu. Bajjo Events, ndi local investor. Mpadde Clever J emirimu, mpadde ow'ebyuma emirimu, mpadde ow'ekifo emirimu, mpadde ow'ebipande emirimu, poliisi yennyini ne SFC ngiwadde emirimu, mpadde abadrive emirimu, mpadde abatimba ebipande emirimu, mpadde abakubi ku stage emirimu, mpadde abakubi b'ebivuga emirimu, mpadde aba stage emirimu, ne musazaamu show yange nga tewalina nsonga. Buli document ngiina, naye kunaba genda wa Katonda. Guno omusango Uganda Police ne SFC ne Museveni tujja guwoleza mu kabuli. Muyitirize okutulugunya abanaku. Kati sigamba nti show tubadde nga tuziteekamu ebyobufuzi. Buli ababadde balaba show za Bajjo, njawulo ebyobufuzi ne bizinensi. Mukiraba ziri professional. Nemwe mwatudde butuuzi awo ne mugamba, simanya abakulembeze ba Afirika bali mu summit. Ii, kale wulira, summit esinga munnansi. Bannansi bemulumiza olunaku lwala. Mumanyi abakazi abatunda swiiti, abavuzi ba boda boda, abatakisi, omusolo gwe mufiiriza eggwanga olwokuba muli mu zi summit zammwe. Mwandibadde mwatuwandiikira dda. Gwomanyi omuntu ayimira mu bbanga nasitopinga ekivulu, mwandiŋambye jjo, mwandinga tuteekayo byuma ku Ero Beach, mwantaddewo obuwandike nti show ya Clever giteyoba, oba mwandiwadde eggwanga ensonga entuufu. Naye mwe oli atula butuzi mu ofiisi olwokuba order from State House nine Museveni. Museveni, naffe abanaku abeeyiya, naffe otulugunyiza eggwanga. Naffe abanaku abeeyiya, sente zetukola nga tuzeewoze. Clever J bwafaana ne musazaamu show y'omasiikiini nga tewali nsonga. Mwena mwena Bannayuganda mubadde nga mulaba ebivulu nga temuli kyabyobufuzi na kimu. Teri kakwakkulizo kesaatuukiriza, teri license gye saasasula. RDC ne banne bazze buzi ne bagamba show teriiwo, tetulina security emala, we are not ready for the show. Bateekawo obusongasonga obutakwatagana, tebamanyi nnaku ya munnansi gyalimu. Kale Museveni, okolomiddwa ne gavumenti yo. Aga Katonda mu ggulu, mulaba mutulugunya, mutulugunya ne masiikiini. Kale mwandisitopinze show y'omuntu ategeera. Kale mwandisitopinze nze Bajjo, naye ne mutafuna na mutima nti omusajja ono masiikiini abadde akuba bulooka, tuli ku kikwekweto kumuyimisa, ate gavumenti yemusuula. Nze kale mundeke mu mabanja, mboneebone n'ensi. Naye mwe abantu abatalina bannansi, eggwanga kugamba mulifuga nga bwe mwagala. Kati stopping ota ddala show etalina buzibu, show etaliimu byabufuzi, show etaliimu politics konna. Mwandigambye kale twakoze ebyobufuzi ebukono, twakoze ebyobufuzi erugogo, tewabadde kya byabufuzi nakimu. Naye abasajja bava buvuyo erimu, temukola show. Badde abantu bagenda ne batandika okuyeekera eggwanga nga mugamba babi. Obulumi bwenina ku mutima, abantu abawagira Clever J, obulumi balina bwe batandika ne beekugunga ne bajjako kigavumenti kyammwe, baba babi. Mwe abatulugunya, ne mutulugunya n'abalalu, ne mutulugunya ne masiikini. Ddala Clever J kale yandibadde kale mukunamye. Museveni, gavumenti yeekunamye. Kino ekibi Katonda kyabataddeko muli kisasulira. Museveni, abaana bamu obulumi bwe tuwulira bali busasulira. Aga Katonda muggulu akoze order yonna, mugenda kufa mubonaabona. Ne musitopinga ne show y'amasiikiini. Bantu mmwe, mwe abatalina humanity, bwe tuba tutegeka ebivulu temutuyamba. Tukwata sente zaffe, tucreatinga obwongo bwaffe ne tweyiyayiya ng'abavubuka. Tutandise okweyiiya, ate mututulugunya. Kati ng'ostopinga ota show ya Clever J ddala nga tewali ebbaluwa zonna ngenda ziraga ensi, tewali kyemwekwasa. Permission si mwe abagimpa. Kale mwandiŋŋambye kale Entebe totegekayo, tulinayo summit oba tulinayo obuzibu bwe buti. Nene mulina nenteekayo ebyuma, sound yokka etwala obukadde 45, ogufo gwenyini gwe gwebbeeyi. Birayisinsi byammwe, Ntebe erimu municipal council 10 zonna naziwadde sente, nemukkiriza drive ne ziyita mu Ntebe mwonna ennaku 5 nga temusobola kugamba nti ojja kutegeka kivulu. Lino ettima lye mulina lya nabaki? Gavumenti ya Museveni, basajja mwe neddala mwavaawa ddala. Omuntu bwe yetta nga mugamba omuntu mubi. Bannayuganda bwe netta nga mugamba nti Bajjo yafudde bubi. Mukatonda mugulu bwe netta banenya obutwa oba nenekalakasa ne munkuba amasasi nga mugamba ddala. Bannange, sirina nsonga bannayuganda enekalakasisa ku buno obulumi bwempulira, ne mustopinga show. Abantu babadde bangi ne mubagobamu. Ero biiki abadigize bonna ebima mubigyeko nga mulaba abantu bayingira. Mubaddewo nabakuta vidiyo muzirabye ng'abantu bayingira emmotoka batalandisa osasula. Kale mwandiŋŋambye jjo nesoonoona ssente bwe navudde emukono nensasula buli kimu ekyentebe. Naye basajja mwe, lwaki muli batujju? Lwaki muli bayeekera? Lina eggwanga mulirikungula eno ensi yammwe ddala. Museveni, Museveni, ogenda genda n'ensi eno ku nsi. IGP, ogenda genda n'ensi eno. Mwabakoze bi order SFC, mugenda genda n'ensi eno ne mutawuliramu nnaku. Sibbye, sikoze byabufuzi, ndi mu kusitula musajja Clever gye mumulaba embeera gy'alimu. Gavumenti ne stopinga show without any issue. Bwe mwogera bwogezi order za Mukama. Mwandimpandiikidde ebbaluwa nti oba totuukiriza kino oba tokoze kino. Ddala ki kye saatuukiriza? Oli naava buvi eri mu mwenge nagamba order from State House, bagambye tewaliiwo show. Busimanyi ba president, nze mbadde manyi nti ba president ba Africa bali muno. Namukkiriza ddala shebeerewo. Mwanditugambye kale temutegeka Ntebe ennaku z'omwezi bweziti, kubanga kumanya kuba temulina na intelligence. Eyo show ngiranze ku TV emyezi kumpi n'emyezi nga mugimanyi. Mwandibadde muyita organizer ne mumpira nogamba tokola show Ntebe, tujja kubayo n'abagenyi, ne mwekwasa akasonga bwe kati ku show gye mwakiriyalinga. Kale Museveni, gavumenti yeeno, Mukama Katonda njaba olaba mutandise okutulugunya abalalu ne bamasiikini. Museveni, ogenda aga Katonda mu ggulu. Ffe katukaabe, katubonebone, katutyobooke, katwette, katulye akakanja, naye ebbanga lya Museveni liweddeko. N'oyimiriza show, abantu bonna abanaku abadde bafunye emirimu, abanaku nga 1000, 2000. Olowooza ebikolimo tebiddawo? Museveni ne poliisi yo ne SFC gomanye ebikolimo mwe mulowooza mugenda kukungula ensi. Bagadafi tebaafa ne bazireka. Bashiri ali bulungi gyali. Gwe n'otulugunya munnansi, n'otulugunyizamu ne bamasiikini. Oli mukulembeze ekiddala? Museveni ewavaawa atuliisa akakanja, atukabya amaziga. Gwe nostopinga show y'amasiikini gyolabira ddala. Sigamba nti munnabyabufuzi, sigamba nti muyimbi w'amaanyi. Omusajja akubye buloka emyaka 15, atandise okushayininga, ate gavumenti ne stopinga show. Kale Katonda nga akugyeko ekisa kye. Museveni okunamye. Museveni, vidiyo mugiterekanga. Museveni, omwana womwe oba abantu boggwe bakoze order baliyitako mu mbeera Clever gye gyayiseemu. Mutulekedde amanja, so mugigyeyo. Kyokka ekinnumye nga nkutte sente z'abantu nzibaddiza. Abantu badde bakajja abantu 300, saawa 6 ng'abantu 300 mwe bali batudde. Poliisi nejja nejjako ebyuma ne stopping ekivulu. Twaza musango okuba bannayuganda. Bataata, mutuweeyo ensi endala gye tuba tugenda, oba tugende ku byeyo nga bakeizi. Uganda ega nova eri no stoppinga show without anything. Ngenda kusuwinga Uganda Police, ngenda kusuwinga State House. Nkola bannayuganda, tugenda kwekalakaasa. Tukooye ejjogo lya Museveni. Ku luno munzite nga munzitira nsonga. Ngenda kufa nga nwanirira justice, ngenda kufa nga nwanirira bulumi bwendimu. Buli revolution yonna Mukama gyaleeta giteekako cause. Ngenda kufa nga nwanirira bamasiikini. Kasita mukikoze Clever Gensi gwerabye ng'akuba buloka ng'abonaabona nga talina nawasulasula myala. Olaba mubonyabonya omunaku, olaba bali obulungi mugenda bakolaki? Kati ku luno ngenda kufa nkoze ekiramo ekisembayo. Bannayuganda, sijja kukkiriza jjogo lya Museveni. Uganda Police genda batwala mu mbuga. Ngenda kukola buli fujjo okulaba nga nwanirira eddembe lyange. Kati njagala munzite, basajja mmwe, njagala munzite. Mutubuulire oba eggwanga lyammwe, mutubuulire oba baffe batonda kubonaabona, mutubuulire oba ffe batonda kubonaabona. Mwe balina okuba obulungi, gwe nosazaamu nsonga ensi eraba. Kati kitandike, kitandike, kitandike. Eddogo lyafuluka. Tugende, tugende, tugende tuwagire Clever J. Bannange, mbakubiriza mwenna ng'ennaku z'omwezi 4 tugende tuwagire Clever J. Bambi naye yeyagaleko, naye bulamu bambi tubumuterereze. Manyi kisoboka, musobola bwe muba musazeewo. Nja kubaayo, nja kumuyimbirako ng'ennaku z'omwezi 4. Tugende tuwagire Clever J, bambi tumuyambe, tugendeyo.